bwetwagenda ekijaguzo okujjukira emyaka y'ekinaana kinaana mu ebiri lweyampita lweyansaba lwenakkiriza okumuyamba ku nnyumba kati oluvannyuma ekirowoozo ky'okujja wano okutuuka gy'asibuka nekinyingira mu mutwe. Noolwekyo njagala kwebaza Sister Nakampi kubanga yandeese eno. Ebitundu bino nali ntuuseyo naye ndowooza twali walala si wano olw'ebitundu ebirala bye twalimu eby'emityana. Waliwo ebitundu eby'emityana gye twalwaniranga nga Ssekanyonyi, nga Bulera, Wamala, ebyo mbimanyi bulungi. Naye eno sirowooza nti natuukayo emirundi mingi. Noolwekyo njagala kwebaza Sister Nakampi, ngenda kumukwasa ekisumuluzo ky'enju ye oluvannyumako. Kati Sister Nakampi yatuyamba mu lutalo nga Haji bw'abadde agamba yali takuba mundu naye yalina ekifo ekyo eky'ekijaguzo ye ne Father Seguya batukiriza okukozesako amanyumba ago ate ne bakuumako abaana baffe abawala abaava Masuliita ne bakuumako ne mukadde wange bwe yali adduka agenda Kenya yasooka n'abeerako mu kijaguzo ne Kakonde ebitundu ebyo. Ate n'okutusabira kubanga basaba nnyo okusinga ffe tubeera mu kulwana naye bo basaba. Njagala kwebaza Sister Nakampi ku lw'obuyambi na banne Father Sesanga batuyamba kinene. Wadde oli wa opposition kyabulabe okudira omuwagizi wo n'omugamba nti tuwetaba mu ntegeka za gavumenti ez'okugoba obwavu kyabulabe okuwulira omukulembeze kubanga ze nali mu opposition nali wa DP mwaka nkaaga mu 2007 nali wa DP naye ombudde obwo wadde nali siwagira UPC naye nali nkunga abantu bange eri mu Lukoora okujumbira program ezikwata ku nte abo balabe bamwe ate bo tebazira misaala oba babagamba nti muzire enteekeka za gavumenti ezigoba obwavu ku lwaki bo tebazira misaala gya paalamenti. Noolwekyo mbasaba temuddamu kulimbibwa tewabawo abagumaaza era ako kabonero k'obulabe ddala kubanga obwogoba obwavu mu maka go oba otogobye obwavu mu maka ga Museveni. Museveni ali eyo obwavu buli mu maka go ate esente zezikuleetedde kumuruka kugoba obwavu sente zizo sizange. Tulowooza nti Museveni agenze mu kiraalo n'atunda ente ze nateeka sente mu PDM zamwe nti guno mugabo kubanga ffe tetuli ba mululu tugabula
mubwenkanya buli muluka milioni 10 bwe mukolo bulungi tuyinza kwongera ko bwe muzikoze ezi 10 zisose ate ezo 10 kya buli mwaka buli mwaka ezo 10 zajja zali za kuloza tulabe bwe muzikozesa obulungi tugenda kwongera ziyinza okuwera n'ebikumi ebibiri buli mwaka kati esente bali abalabe bammwe ababagamba nti muzire programu za gavumenti sente zammwe za gavumenti sente zange naye sisobola kubeera mu gavumenti nengabula bubi neteeka ku siyani yange nerabira abanayuganda abalala nga 15 omwezi oguwedde wali waffe ekijaguzo ng'okuza amazaalibwago naye twandibadde tulowooza nti kati ate oba owumuddemu ate osaka amaanyi n'ate era abo wavaeyo wagenda awalala n'awalala kitegeeza nti oli mukulembeze mulungi alumirwa bw'okulembera nakyo kyagalamu engalo taata tukwebaza okulaba ng'otwagadde nnyo ate ng'oyagadde nnyo ekitundu kino ate kyozzeemu ate nange ekyensibukamu kuba ekitundu kino mwe nasibuka okutalaga eyo yonna Yesu gye yantumanga bannange mukulu akoze kyasobola naye ku mulundi guno bwe tumukolera loosi tunaaba tweziise ffekka mukulu tukwebaza okulaba nti ate wano Mwera mu bakatoliki n'abaki era w'oli ako nako tukwebaza nno wabadde waddemba ogamba nja kubeera mu ttawuni wali e Kakindu naye raba oli wano ate wano ne wabanga nawo kafo keesiifu ng'ak'ekijaguzo webale nnyo ssebo weebalire ddala bakulu abavubuka abali wano mwenna mbasaba n'obuwombeefu tuyige okukola ŋŋambye ntya omuntu atakola abeera kasobeza muve buto nga mumanyi okwekolerera muve buto nga mumanyi okukola naye muleme kuddaawo okulera ngalo nakugenda kubakozesa bikyamu mukategeddako nze abagamba nava buto nga nekolerera abavubuka namu abazadde muyigirize abaana okukola kuba bwe batakola ebivaamu byebyo okulaba nti emize emibi na buli kasambi yenna abeera mu bavubuka tuyige okukola n'abakadde naffe tukole n'abakulu naffe tukole tufune ekyokulya tufune n'ebirala pulezidenti oyo teyeerabira tagira ki teyeerabira okugyako nga teyakulaba obanga ekintu teyakimanyaako mulaba omulimu oguli e bannanzaawo mu katundu ke na ssente mugulaba mugukubirekwaire engalo ate naddala be bannanze muzikuba oba zijira zigire banazijanjaba
Tata President, webale kujukira. Webale kumanya be wabona abona nabo. Neyanziza nyo, neyanzege, olubiri lwontaddemu. Nzani ana mwana wa asomesanga kati kisimu nembanga bannange mukubeko mungalo nze sitegera na kendiko. Tata nozimba olubiri. Olubiri n'oluteeka mu byonna byonna byonno okuva ku kasooko okutuuka kasembayo. Ate n'otokoma kwekyo. Nompane bakulu mulabye motoka mwenzigidde. Mukubire musayi mu ngalo. Ate muzeeyo onyongedde ebbanja lye simanyi nabwe naalisasula. Banna ninakusabira busabizi. Omukama omulungi oyo akutuweera obulamu obulungi ne maama waffe ne abantu baffe bonna era akuwanguze buli lutalo lwonna nga bwe yakuwanguza olwa 86. Netwagala kwebaza nti emu ku nsonga enkulu ennyo gye twakkiriziganyako ng'akalulu kaakaggwa yali nsonga ya kulwanyisa bwavu era Pulezidenti wantegeeza nti ekimu lwaki twakola bulungi mu Central Region waliwo ensonga y'obwavu. Tukwebaza programu ezitandise era ezikola. Programu eza PDM awamu newankubadde nga waliwo okwobulumira naye essente zituuse ku miruka. Era twagala kwebaza nsaba ffenna bana Mityana twebaza President olw'ensonga eno. Tukwebaza mu ngeri y'emu nti ekyemmwanyi kino tewakikomyawo. Era wakwatagana n'Obwakabaka. Era Katikkiro wa Buganda yali ayitamu natumusubira ekiseera kyonna okujja eno. Naye nga tumanyi amaanyi gonna gaakozesa ku nsonga y'emmwanyi. Mukama wange gava gy'oli. Twagala kwebaza Your Excellency. Weebale kukolaganira wamu ne Katikkiro wa Buganda ku nsonga y'emmwanyi. Maanyi, mwanyi terimba. Tukwebaza olw'omulimu omunene gw'okoledde Sister Maria na kampi wane waffe ebannanze mu busujju. Abantu be busujju abakunganye saba tukubireko President mu ngalo nga tumwebaza olw'olubiri lwe yazimbidde Sister Anna Maria na kampi. President tusiimye nnyo tusiimidde ddala omulimu muyonjo ogukoleddwa era twebaza Jeno na Reiso ne ttiimu yo olw'omulimu ogwo omulungi. Mutuwadde amaka ag'ekitiibwa, amaka ag'ettendo, amaka we tujjanga okutuukiranga okulaba ku sister. President tukusuubiza nti sister ffe nga bannabusujju tugenda kubeerawo okumukuuma n'okulaba nga tumukyalirako ng'abantu be wakomyewo wano eka. Your Excellence, njagala okwongera okutegeeza nti ekitundu kyo kino ekya Mityana ne we twogerera tulina abantu kati ng'essente zitandise ogenda ku ssimu eza PDM naddala wano mu busujju mu ggombola lino mwe tuli. Ekyo kyakoleddwa ng'akabonero nti ssente za PDM abantu 15,000 abateekeddwa olwaleero babe nga bafuna ssente nga naawe oli wano mu ssaza lyaffe. Ekyo twakikoze okukulaga nti PDM atuuse ku miruka. PDM ye programu mbadde ntambula nga nnondoola enteekateeka za gavumenti mu kulwanyisa obwavu n'ensanga nga at least buli muluka abantu bagimanyi. N'olwekyo tukwebaza Your Excellence olw'omulimu ogwo gw'okoze n'okulaba ng'olwanirira abantu bo okuva mu bwavu nga bagaggawala. Nekola ya President esomesezza bangi. Nze mpadde change ya bangi mu mutima gwange. Okulabanga yamujjukidde
n'amukolera ebintu ebifaanana bwe bityo, nsaba Mukama akwongera obuwangaazi ate era ogende mu maaso n'okulemera eggwanga lino. Abantu abasinga beerabira mangu. Mwenna abali wano njagala bukimanye nti ekigambo ky'amaanyi ky'akoze si kyangu kyakukola, si kyangu n'akatono. Kubanga omuntu ayinza okubeera ne muganda we n'atabujjukira, n'abeera n'abalala n'atabajjukira, naye engeri gy'amujjukidde n'amukolera ky'amukoledde, ekyo kitegeeza omukulembeze waffe muntu mulungi, ajjukira abantu. Ekyo ne bw'oba nga kyaba munsasulemu ekyo, mwagalane mukolaganire wamu. Deka kulimirira munno kwagala kumusuula. Nja kutandika okutalaga eggwanga lino nga mbawulira mu ngeri yo reconciliation. Muddiŋŋane tukolere wamu. Olwo olutalo lw'amaanyi olw'okuddiŋŋana tubeere bumu, tukolere wamu, tukoleka movement tugisindika mu maaso. Naye okugamba nti tolokolagana na gundi, gw'oyagala kukolagana ne baani? Mubeere ba mazima eri bannammwe, mubabuulire ekituufu tusobole okukigolola tutambulire wamu. Jeno Yoweri Kaguta Museveni ne Maama. President atudde ku ntebe n'akwata engabo n'effumu abakyali bamuwadde okwongera okumukakasa nti 2026 ateekeddwa okuba nga akulembera eggwanga lino ffe Uganda paka 2031. Basebo ne bannyabo, Your Excellency, tukwebaza, tweyanziza nnyo, tweyanzeege okukkiriza ekirabo ky'abakyala abo. Nayo kuba kikoko omusajja omwomu omwe.